Eje area UPDF, eje area Uganda People's Defence Forces, ngaba kolera wamu neje area DRC Forces, bategeza nti olutalo kubayekera ba ADF, abasimba makanda walieri, mubibira bye gwanga area Congo, lutandise okuvamu ebibala. Bagama nti olutalo kubayekera ba ADF, lutandise okuvamu ebibala. Bagama nti abayekera 30 bakwatiddwa, then abalankaga, bewaddeyo bokka, mu mikono gyabo buyinza. Kikulagira nti kitufu ddala abasajja abantu tulina okubawa credit ya maanyi bakoze kisoboka okulaba nti balwanyisa abayekera ba ADF wali mu ggwanga erya Congo era operation zikyagenda mu maaso ne Musa Seka Baluku akyanoonyezebwa ssaabaduumizi w'abayekera ba ADF. Emabega kwa onakutuusako amawulire nti bakuba omu ku basajja ba Musa Seka Baluku ow'oku Lusegere. Kikulagira nti bakoze omulimu gwa maanyi era banaatera okulinya banaatera okulaba nti bakuba oluku ku mutwe kubayekera ba ADF. Wabula government yeggwanga erya Congo bavaye ne bagamba nti bawadde UPDF ebbanga eritasusa miezi mukaaga nga bali mu ggwanga lyabwe erya Congo. Bakole kisoboka okulaba nti bakuba abayekera ba ADF mu bwangu era tebalina kusuka miezi mukaaga. Wabula ate eje erya UPDF tebayinza kuva mu ggwanga erya Congo. Eje erya UPDF bagamba nti esawa zino tebayinza kuva mu ggwanga erya Congo nga tebana bakukakasa nti bakubi abayekera ba ADF, nga tebana bakukakasa nti kitufu ddala abayekera tubakubye. Naye so far ekigenda mu maaso operations ezikolebwa wakati wa eje area UPDF neje area DRC forces zigenda successful era bakubye camp ezisinga ezabayekera ba ADF. So kikulagira nti omulimu gwe bakoze so far gwa maanyi, waliwo change ya maanyi era n'abantu babulijjo wali mu ggwanga erya Congo abasinga okuwangalira mu bitundu bya North Kivu, Eastern Congo bawadde credit eje erya UPDF kosa neje erya DRC forces. Bagamba nti bakoze kyamaanyi era enaku zino basobola okufuna kutulo. Bagamba nti enaku zino at least basobola okulya ku kamere ne kagenda ne beba kutulo. So kikulagira nti waliwo change yamaanyi naye abasajja ba UPDF bagamba nti siba kuvayo kati. So kakati fe tulinze ebbanga government ya Congo yabawe ebbanga lya miezi mukaaga. Kitegeeza nti emyezi mukaaga bwegigwako nga bakyaliyo government ya Congo eba egenda kubagoba mu ggwanga lyabwe. So balina okukola ekisoboka okulaba nti olutalo luno bakola kubayekera ba ADF nga babalirira time, nga babalirira ebbanga lye babawa ery'emyezi mukaaga basobole okulaba nti bavaayo mu mirembe. So tebalina kumenya agreement gye bakola wakati wabwe ne government yeggwanga erya Congo. Bo kugenda mu ggwanga erya Congo batula ku round table government nebagamba nti tubawadde ebbanga lya miezi mukaaga lyokka, tubawadde ebbanga lya miezi mukaaga lyokka mujje mukube abayekera ba ADF. Kubanga President Museveni yavaayo n'akakasa nti ye abayekera ba ADF agenda kuba abakuba amanye nti ekyo naye kiweddewo. So embeera y'obwekyo sofa bwekyali tujja kubeerawo nga tukuwa updates kusonga nga bwe zitambula wali mu ggwanga erya Congo. Gwe kyalina okukola subscribinga onyigene kwa deka notification. Mwena abamaze kusubscribinga big up kye mukola kyamaanyi.